twagala kubategeeza ng'eggwanga nti olwaleero asatu enkya asatu mu lumu nga lumu feebu twasalawo nga foundation ne family okuteekawo olunaku olugenda okuba nga luli international paka feebwe tuli fe abakitandika olunaku tugenda okujjukirako omugenzi Mowzey Radio kweyo bye yakola bye yatulekera okusiima famire ya Mowzey Radio okuba nti yasobola okuvaamu omuntu eyayimba bw'atyo n'awandiika bw'atyo osanga ekikyalemi bannaffe abakola ebintu ebyo kati mu nteekateeka eyo tubeera n'olunaku olwo olwa first feb nga kuliko okusabira omugenzi omwoyo gw'omugenzi nga kuliko speeches ez'abantu ab'enjawulo nga naawe ali eyo osobola okujja n'oyogera ku mugenzi by'oyagala bwe tumala speeches ezo ne tulambula ebijja ne twekubisa ebifaananyi ne twogerako ne maama ne twogera ne Franka ne famire nga mbalaba wano abazze bwe tumala ebintu ebyo maama naye abigabula abagenyi baabazze abasigaddewo ne bakiringa abamu ne basiibula bavudde ewala naye nga twasalawo olunaku olubeere lwa kusaba kukiringa nakulambula olw'okuba nti omukolo omunene n'olunaku lw'amaanyi bannayuganda nammwe abali ebweru abalaba ekigenda mu maaso kati mu Uganda nti abantu batandise dda okutuuka ekaga era bagenda kusulawo asatu mu lumu tusula tubinuka abayimbi bonna bajja kubaayo era abasinga baatusuubizza mwami Kenzo twayogedde naye n'atugamba tuli balinaffe bagenda kujja kati gwali eyo ngoyagala okulaba abayimbi abo boolaba nga baamaanyi nga baagala okwembula ensinga rediyo jangu olaba omuyimbi wo ng'ayimba ate nga tosasudde bagenda kubeerawo bayimbe paka ku makya tuzine tuyimbe mu nyimba za Mowzey Radio then ku makya tuleke tumusabire ng'eggwanga then ebisigadde era byakukiringa kweyagaliramu ekyo kye yakola olw'okuba nti kye yakola nammwe munanjulira abalaba kati nti tewali yakikoze mu Uganda leero ennaku z'omwezi asatu ku lwokuna kigenda kubaira emyaka mukaaga nga Katonda ajjuludde Mowzey mu bulamu bw'ensi fenga famire twategeka nti buli lumu Febwali tujja kusabiranga Mowzey nga tumanye tujja kubeeranga ewaka waffe tusabire Mowzey nga bwe tumusabira buli lunaku naye twakola nti ekintu kitono kya famire n'ekyatuuka ne kigaziwa nti ensi ejjukira ebirungi Mowzey bye yakola. Mowzey yali mukwano gw'abantu bayitirivu nnyo, yali muyimbi w'abantu. Fe abaategekanga omukolo ogwaffe ogw'okusabira ewaka gwatuzitoowerako ne tulaba nti ate kati tukuŋŋaanya enkuyanja y'abantu. Twakifuula anyo nti buli mwaka 1 February tusabira Mowzey. Era tulina omukisa nti ekereziya etutwala ku kyali waffe bafadha kwaya bajja ne batukulembera mu misa era ku lwokuna emisa ejja kutandika saawa nnya n'ekitambiro ky'emisa bafadha basabire Mowzey Katonda ayongere okumuwa ekitangaali ky'emirembe gyagalamidde basabire maama batusabire n'okusabira eggwanga wamu. Nangabo Productions beba kugu eraba nanyini mukukwata ebifaananyi ebiri ku mutindo mu Uganda bakwata video za nyimba n'emikolo ku bbeeyi ennungi jjukira omukwata guddibwamu bakola effects planning digital marketing bakola graphics owa video ne still video editing baina ne studio e recording audio bapangisa ne kamera zikwata filimu video za nyimba ne commercial videos ante beba kafulu mukudizaininga websites bakola documentaries ne movie direction bwebajja senza kwa live streamings kusesoni platforms zonna ngubyagala omulimu omulungi omulimu omuyonjo nga kukolebwa ebyomi ebiriko nonya Nangabo Productions bannanyini mulimu guno.